Pastor Bujingo akakasiza Suzan Makula ali lubuto bannaye esanyu lyerere ku sayidi ezeyo babi Kyagulanyi mweyina masawa atayina kyabagamba bomunanga ab'e Masaka bongedde okukaluba emitima yuno omwana omuto akolera ebyobuseegu ku TikTok bene nse tutwalawa simayina kumanya nenga mugamba mutya bamekwano mwasibye mutya mujje baleko kansubire muri bulungi bambi mbasa video no mujimpereka like ane saa mukwano gwe wenna atunaba ku subscribinga wano kusubye news extra nti mukwano subscribinga era onyigene mu notification bell oleme kusubwanga buli kimu kyonna kyemba nteeka era nenyongera okusaba abo bonna munaye abatasobodde abalwadde abafunyimu ebibakutte nti mukama ate abateekeko ekisaaki buli kimu ekibakutte kisobola okuba nga kitabwe ntyo nkutaalise ne babi Kyagulanyi munanga alina obugambo wano bwatuwadde gwe n'omuwala ali eyo walibadde obusaako nnyesira kansooke mukuteereko katono nnyo ate mmale nkongereyo maaso n'abesayidi z'e Masaka n'ensi y'e Masaka yo munnaye eyongedde okukaluba emitima etuukirize kale akayima mbu mitima gyakaluba naye kansooke nkuteereko ka vidiyo ka babi then tweyongereyo mu maaso ate n'amawulire amalala byaddala londo omwami akubeererawo nga ttaanowo okawulidde bw'aba si ttaanowo boyi kite kasita obwa ttaano bugaana kukakasa tolwawo funa ekkuba eddala ayogedde bwebo munnanga obugambo obutonotono babi Kyagulanyi intungo ate wasobodde okuba nga atuwayo ffe nga ffe abaki abawala naye mbigowe n'omuwala aliyo nsaba tojjemu ekyaki ekyokuyiga butereevu ate kankorekeze bo ku bantu baawa ku bantu b'e Masaka bo mukwano bongedde okukaluba emitima butereevu kansobe nkutuuse kati saawa zino ebintu bye bava okukola bannange bo bongedde okulumya emitima Masaka yo ensi Masaka tetudde ya rabbi yo munnange ensi Masaka kwegamba ki ekintu kyayo eyongedde okiteeka ku levu ya waggulu kyo munnange yakitandika ng'egenda kukimala wabula nga tegenda kukikomya mu kkubo munaye ensi eno yasooka n'efulumya fulaga yaayo era fulaga yaayo munaye nga mulimu ekkala ez'enjawulo naye nga makati jjukira eno ensi ey'ensi endala omuli zi Kampala omuli Luddawa fulaga yaayo makati mulimu ŋŋaali naye munnange eno yo ensi ey'e Masaka yo makati gaayo mulimu nseenene nga wokolaki nga woolabaawo era munange wenjogerera ate mulowooza tefulumiza ne passport efulumiza ne passport nga kuliko Republic of Masaka banage yo Masaka ebbango eyongedde oddiwanikira ddala oba busungu bwe bungi oba kwagala kwekungi ate munange n'ensinga ezinnyo nnyo ensi y'e Masaka kwegamba emakinga sure ye buli kintu kyayo kyonna kyekola eteeka mu mannya gaayo tewali kwegamba byakola ki tewali byakugiba kwegamba nga singa eba ekyaddeko mu nsi endala nga basobola okutegeera mangu nene ensi yaawa nti eno ensi y'e Masaka era munnange wenjogerera kugamba ye ebintu byayo ebikolera ku sipiidi ebikolera ku kika kya waggulu yesu wadde bagamba mbu bugubugu si muliro ne munnange yo eyongedde okutulumiza ddala era nga yakoze n'ennyonyi kati ennyonyi munnange osobola ogirinya ng'ova mu nsi y'e Masaka ate ng'odda mu nsi y'e Kampala ng'ova mu nsi y'e Masaka ate ng'odda mu nsi Kalangala kugamba mu bitundu byayo yonna osobola okukola ki ennyonyi osobola okuba ng'ogikozesa naye munaye tekomyoko neekola ne train nga woogiraba ye train egikoledde mu kifaananyi kya nseenene bannange ensi yo Masaka kwegamba yo yazze kwegamba kutulema bulemi ate munnange abantu baayo nkuleeteddeko ne ku bantu baayo bo bagezaako kufaana we batyo kwegamba bo buli kimu kyonna kye bakola baliwo bakulumya enensi endala ate simanyi na kumanya naye nga bibiri ku sayidi ezeeyo maaso awo nina akatambi ka Pastor Bujingo munaye ate ng'agezaako tugamba abayogerera mukyalo Suzan nga watazaane munnange yangagamba ng'ekiriwo kiraga mbu yamaze n'afuna olubuto nange nasobola nkuteereko ka vidiyo ako ate mmale nkongereyo ne mwana muwala omuto eyeegulidde erinnya ku TikTok azina ekimansulo baba no kyebagamba mbu azina kimansulo banaake nga bayogeranga b'otolizaala toyambalanga mateneti eshayaaya yambala mateneti ya tayiti omulogo omuyiteeko kimunukune kimusuukunde kimusiikuule nebagambye obayigiriza effujjo nga bayogerera ebbanga neri tojja kuzaala mateneti yambala tayiti yes
ate bw'otuuka abalogo balitambuza fujjo mpola weezizika enkondo otambulire ku sipiidi yo. Otunula okimba ewaffe Masaka bakuyita kukimba. Ewaffe Masaka bakuyita kukimba otunula okimba mpola n'olyoka owulira n'obwayoma nga tayanguwa obadde omutumawa anoyagala yanguwa lagewa. Uwomunaye ku saidi ya Pastor Bujingo masanyu meera nti munaye kyomwayagaliza embazzi kikuyaga amaze n'asuula kati simanyi babadde bagamba munange Suzan Makula talizaala wa bagenda kola batya munange agali mu nkubo kigambibwa mbu Suzan Makula alina oluki ali lubuto era ennaku zino munange be bano bayita mamakale munda ennaku zino munange ayoya buyembe ayoya biki ayoya butaka bwa bbumba kugamba ennaku zino bibiri ewani bibiri ewa Pastor Bujingo era munange ayongedde okugamba mbu asekeredde bonna abavayo ne bapoloka omugambo mukyala we Suzan taliza byati bya Suzan Makula nga tubyerekereza nga tubitadde ku bbali w'enti onkuvuze buterevu paka wa mwana muwala ono omuto eyegulinnya ku TikTok era ng'ayitibwa Sisi munnange ono omwana abantu bangi bazze nga bamukomplaininga ko mbwe ebintu byakola tebikola ki tibijja mu myaka gye yeebyula simanya kugamba yeekoza ebintu ebiki ebyabakulu okusinziira ku nnyimba z'abakola kizabaddamu era munnange ye ndowooza buli muyimbi yenna afulumya oluyimbi olupya asookerawo ono omwana muwala mukola ki mukulukola mu challenge munanga abantu bagambye abantu bavudde mu mbeera ne bagamba munaye mama w'omwana ndakoze eki alimba nnyo omwana amulaga kubo kyamu ye wadde amayimbu nno amulaga kubo lituufu naye munange eryekubo lyamulaga likyamunyonyo era abamu ne bagamba nti singa bategeera ono omwana essomero lyasomerako bo tebasobola kutwalayo na mwana waabwe muno kubaire essomero lino omwana lyasomerako lirabika nalyo terikola ki teritegerekeka bulungi nnyo ye munange nga womanyi nti nekumi terikyawo omu shiba kalungi avuddeyo n'ategeeza mwana muwolo n'amugamba munange topowa okitegeera topowa mwana gwe kiirizeemu mu ekyo kyokola oba owulira ng'okyagala topowa munaye bo abantu b'ensi we batyo bakola ki bo we batyo we bali bo baliwo okwogera gwe sigala ng'olemerako topowa genda mu maaso kola ekyo ky'oyagala gwe sigala ng'otumbula ekiki ng'otumbula ekitono ekyo kati nawe osobola okuŋŋambawo mu comment section shiba kalungi kyagamba ono omwana kituufu oba kimugambira mbukya.